Oyawula ddi omuzimu ogwakola? Oyawula ddi omuzimu ogutaakola? Era omanya ddi nti ndiko omuzimu nga tegwakola? Era omanya ddi nti omuzimu oguntuddeko tegwakola? Era omanya ddi nti nga bwe gutaakola bagubanja ate nagwo ne gummanja nkole bye gutaakola? Abantu bangi tutuddeko emizimu, abamu gye tumanyidde ddala obulungi oba nga wamulabako naye nga yali musomi ddala nnyo, naye ate olwaleero nga yakubanja. Abantu bangi tutuddeko emizimu, oba oluusi jjajjaawo omusajja oba ssengaawo naye nga mu kusoma eddiini yali kakunse era nga teyateekawo wadde ekibbo wadde olubugo, era ng'ebintu ebyo yabiyitanga bya sitaani, naye olwaleero ng'ate gwe muzimu ogukulinnyako ogwokusaba olubugo, naye nga ye we yabeerera mu bulamu bwe olubugo teyaluteekawo era yaluvumiriranga. Akati ebiseera ebisinga obungi omuntu bw'afa akyuka. Bwe tubeera abalamu tubeerako akatambaala ku maaso, era bwe tubeera abalamu tukozesa nnyo empaka olw'amagezi gaffe kye gatugamba n'ebyo bye tuwulira mu bantu, okugeza nga bw'onoova obuto ng'osomesebwa nti ekituufu kye kino oba eddiini y'entuufu, era eddiini n'ekulaga nti ebyammwe eby'ekika sitaani. Kyokka omuntu bw'afa lw'amanya nti teyali sitaani wabula lye lyali ekkubo okumanya omutonzi. Omuntu bw'afa addizibwayo ku nnono ye mwe yandibadde atambulira, era by'ataakola mu bulamu ne bimubanjibwa ng'amaze okufa, waakiri omuzimu ne gukola ebyo bye yali ateekeddwa okukola mu bulamu. Omuntu bw'afa aba takyayinza kudda ku nsi kukola ebyo kubanga aba aggiddwako omubiri ng'azze mu bw'omwoyo. Omuntu bw'afa alina kweyambisa mmwe abalamu abasigadde ku nsi kuba mmwe musobola okuteeka mu nkola kuba mwambadde omubiri. Omuntu bw'alemererwa okukola ng'akyali mulamu, bw'afa akola ebyo by'ataakola nga mulamu mu bw'omwoyo oba omuzimu, naye nga guyitira mu ggwe alina omubiri. Omuntu bw'atakola ku nsi kuno, omuzimu by'atakoze gwe gubikola. Kyokka ekireetera emizimu okukaaba kwe kuba nti eri gisibiddwa gikubwa enkya n'olweggulo nga mmwe abalamu mugaanye, era emizimu gyesigama nnyo ku bantu abalamu, nammwe bwe mugaana okukola gibeera minyiikaavu nnyo era gyennyamira nnyo kubanga mwe mubadde mulina okuteeka mu nkola bye bataateeka mu nkola bo okusobola okusumululwa. Akati omwami ono yeddira nkima. Omwami ono afunye obubaka nga bugamba bwe buti nti atutte akabanga ng'alina muganda we gw'aloota bagatta maama, naye tamuva mu birooto bye. Agambye nti ndoota nnyo muganda wange ng'ali mu kkanzu naye nga tataddeeko kkooti, naye muganda wange oyo abeera mu kyalo. Kyokka mu kyalo gwe aleese obubaka buno omufalaasira okulima ebikajjo era abisalire bulungi. Wakati mu kunfalaasira bwe mutambudde ne mweyongerayo ne musanga ebikata bya lumonde 3, gwe wennyini aleese obubaka buno n'obisaanyaawo oba n'obiseeteeza. Bw'omaze okubisaanyaawo ne mweyongerayo ku kibira ekinene, ekibira ekyo kibaddemu omugga. Omugga ogwo we gubadde guyitira oba we gukolera ekkoona wabaddewo engeri y'empompogoma. Kyokka ogambye muganda wo nti
muno mulimu ensonzi nandibadde nzeekwatira naye baaziŋŋaana. Wabula ku mugga ogwo musenye ebidomola by'amazzi naye nga mubadde mulinnyamu ng'amazzi gabakomye eno waggulu, era musenye ebidomola by'amazzi ne mujja nabyo, ogambye nti obubaka ne bukoma awo. Ekituntundu kino kituddemu abantu babiri, kituddemu ggwe omuntu mu bubwo ne kituulamu n'omuzimu ogukutudde ku mutwe. Omuzimu okutudde ku mutwe gye buli eno gubeera mu kyalo era gukwagala mu kyalo. Bw'oba olwaleero ng'oli mu kibuga oba oli luddawa oba oli bweru wa ggwanga, kyonna kye kiri. Ky'olina okumanya nti bajjajjawo bakwagala mu kyalo, era nga mu kyalo olina by'olina okutuukiriza. Era nga bw'oliba n'amalala nga bano abantu abafuuka kalooli mu bibuga tebaagala kuva mu bibuga, mwattu abantu tebafaanana. Eri abantu abaazaalibwa ng'alina kubeera mu kyalo olw'ebyo ebimubanjibwa. Si buli bantu nti bafaanana, si buli muntu gw'olaba mu kibuga nti omwesiimise ogambe nti bo bano nga bali mu kibuga nange sijja kukivaamu. Ebyalo byalo n'ebibuga byalo n'ebibuga bibuga. Waliwo eyazaalibwa nga ye alina kubeera mu kyalo ng'ali kataka akaneneko, waliwo emiti n'ebitooke. Olw'ebyo ebimubanjibwa gamba ng'embuga z'abajjajjaabe. Buli nnyumba erina ebyobuwangwa n'ennono. Buli luli ow'olusanga oba bano bankima oba bali bangabi, buli baana abazaalibwa muvaamu omwana azaaliddwako obulambe. Omwana azaaliddwako obulambe ebiseera ebisinga obungi bwe yeenyigira mu bibuga bimulema era n'abifuniramu ebizibu, gamba ng'okubeera omwavu lunkupe, buli kadde nga yeeyiya bweyiiya. Mu baana 7 ababeera bazaaliddwa bakadde bammwe mubaamu abaana nga 2 nga bo obulambe bwabwe bubalaga nti tebaligenda mu bibuga, balibeera mu byalo olw'obuvunaanyizibwa obubeera bubeetondeseeko. Akati ekituntundu kino mwolootedde muganda wo abeera mu kyalo era ng'ogambye nti alina okulima omusiri gw'ebikajjo era nga alina okubisalira obulungi. Ekituntundu ekyo kyegendereze nnyo, amakulu agakirimu gakwata ku ggwe. Ebikajjo nsonga z'abajjajjaabo, ebikajjo nsonga ezaatula ebituntundu eby'obwa Ssaalongo oba obuyinza mw'otudde, kubanga muganda w'oyo abadde ayatula ekituntundu ekya Ssaalongo, kubanga ogambye nti bamuyita Ssaalongo. Erinnya eryo Ssaalongo gwe wennyini olina oddikolerera olifune, bye bikajjo biri. Ebikajjo bitudde mu kituntundu kya Ssaalongo. Ebikajjo bigabulibwa ku bibala, okugeza singa Kabaka Ndawula baakusabye ebibala, ebikajjo bibeeramu. Naye ekituntundu kino kyatula bwa Ssaalongo tekyatula kugabula bikajjo ebyo ku bibala. Ekituntundu kino mwolootedde muganda w'oyo Ssaalongo ayambadde ekkanzu nga taddeeko kooti, olabye nga bwe mutambudde oluvannyuma lw'omufalaasira okusalira ebikajjo ebyo ne musanga ebikata bya lumonde, gwe wennyini n'obisendawo. Okusendawo ebikata bya lumonde kitudde mu muzimu ogwo gwennyini ogukubanjibwa, ogwo gwennyini ogukubanja. Omuzimu ogwo gubadde gweroopa era omuzimu ogwo gwagezaako ng'akyali mulamu, yagezaako okutuukiriza ensonga ezo naye ne zimulema, n'azikoleramu ebitajja. Ab'obuyinza mu lubaale oba mu misambwa, ensonga ezo ne bamuggyako omukisa era yafa tazituukirizza. Omuzimu okutuddeko gwaliko obulambe bwa lubaale wakati omuntu oyo ng'akyali mulamu. Wabula omuntu oyo ng'akyali mulamu yasangawo ebyali bikoleddwa, yayonoona byonoone, bye bikata bya lumonde. Ebikata bya lumonde buli lw'otuuma ekikata kya lumonde oba okizzaawo ng'okiteekako ettaka, ebikata bya lumonde bitegeeza amalaalo. Amalaalo buli lw'ogenda okugalima ogazzaako ettaka. Okugazzaako ettaka kwe kuzzaawo ekijja ekyo nga tekiseetedde
omwana n'omuzzukulu okukisangawo. Okutuuma ebikata bya lumonde, ebikata bya lumonde bitegeeza bijja byeka. Era ebikata bya lumonde buli lw'obiraba mu bubaka bwo bitegeeza malaaluka. Singa oloota ebikata bya lumonde nga bijjuddeko omuddo, babeera bakugamba kugenda kulima bijja. Singa oloota omusiri omukadde ogw'ebikata bya lumonde nga byonna bigenze biseeteera ng'amalagala galanze, babeera bakugamba ensonga z'abajjajjaabo ezaakolwako zaalekebwa mu kkubo okugenda okuddamu okuziddaabiriza n'ebikata ebyo okubizzaako ettaka. Kyekituntundu kye bakusindikiramu mu kyalo ogende olime ebijja ng'entandikwa, otandike okutereeza ensonga z'abajjajjaabo. Kakati omuzimu gukufalaasira ki? Omuzimu obulamu bwo n'ebyenfuna byo ne ssente zo biri nga ozze mu kyalo, kubanga kugambye nti bizinensi y'ebikajjo ejja kufunira, ejja kukolera. Bizinensi y'ebikajjo yesinga okufuna. Okitegedde? Kitegeeza nti bino byonna by'olimu, oba okola mulimo, oba oli Bulaaya, oba oli kuno, naye ng'oli mu bibuga, bijja kutuuka bisaanewo. Ekituufu kye wali olina okuggyamu ssente kwe kwenyigira mu nsonga z'abajjajjaabo, mwe muli ebibyo, mwe muli obugagga bwo, mwe muli ssente zo. Kyekituntundu mwakugambidde nti bizinensi y'ebikajjo efuna, ejja kukolera singa onooba ebikajjo ebyo bisalidde bulungi. Ebikajjo ebyo okubisalira obulungi kwe kuddaabiriza ensonga z'abajjajjaabo ezitaakolwa. Omulembe ogwo ogwali gutuddeko ono yennyini gw'oloteramu muganda wo bwe yali ng'akyali mulamu, waliwo ebyali bikoleddwako. Wabula olw'okuba yaliko obulambe era ng'alondeddwa, ebyo bye yasangawo, ensamira gye yasamiramu yabyonoona bwonoonyi. Kyekituntundu mw'osangidde ebikata bya lumonde 3 gwe n'obiseeteeza oba n'obisaanyaawo, nti ensonga ezaali zikoleddwawo ono yavuluga nvuluge, gwe muzimu okutuddeko era tegwamaliriza, tegwatuukiriza, tegwakola. Omuzimu ogwo gye guli bagubanja era bagukuba enkya n'eggulo, gujje gubalage abalamu abaliwo, Lubaale yeerondereko gw'ayagala. Omuzimu ogwo gwawaayo ggwe, era mu kuwaayo Lubaale ensangi zino akubanja okudda eka, oba ofunye ku kibanja kya kitaawo, oba weegulidde kibanja naye nga kiri mu kyalo, kubanga olina ebyokkola. Era tukukuutira nti ensi tekulimbalimba, ensi tekwemazaamu, eby'abakazi tebikwemazaamu, eby'emirimu obangako w'obikomya okola ng'olina pulaani, okola ng'opulaaninga okugulayo ekitundu mu kyalo, kubanga gye bujja olinako ebyokkolerako, gamba ng'okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Era omuzimu oli nagwo naye guyimiriza amagulu 2. Kugulu okusinga obunene kuli mu kyalo, kugulu kutonotono kuyimiridde ku ggwe, naye ng'okugulu okusingako amaanyi kukusika kukuzza mu kyalo, kubanga olina ebyokkola, olina ebyokumaliriza. Bakubanja ennyumba ya Lubaale ssebo, ekyo kimanye. Bw'ova ku byaffe ng'ogenda ku Wangatto, naye ennyumba ya Lubaale eyo toligizimba mu kibuga. Ennyumba ya Lubaale eriba mu kyalo ng'era w'obeera. Ekituntundu eky'ekibira jjajjawo akulaze oba omuzimu okutuddeko nti mwalinamu ebituntundu 2, ekituntundu ky'obuzaale n'ekituntundu eky'obutonzi. Ebibira kyekituntundu eky'obutonzi, ebikata bya lumonde kyekituntundu eky'obuzaale eky'okukika, kubanga ebikata bya lumonde tubirabiramu entandikwa ey'ebijja by'abajjajjaffe, naye ensonga z'abajjajjammwe baazisaanyaawo. Oyo yennyini akutuddeko omuzimu okuliko gwazza omusango. Ensonga ezaali zikoleddwawo ye yasinga okuzivuluga oba okuzoonoona. Kyokka toyinza kumujeemera kukola byakugamba olw'okuba ye teyakola, olw'ensonga nti naye kati olwaleero mutume. Yeekangireyo ng'amaze kufa, ng'amaze okufuuka omuzimu, ng'ate abanjibwa. Bwe yali omulamu bye yalabanga nti tebijja, bye yalabanga nti si bituufu, bye yayitanga ebya sitaani, bali kati bw'amala okuseerera bye bamulanga okuzzaawo. N'olwekyo olw'okuba takyadda kubeera muntu, eri bwe bamubuuza
omwana gwabalaga yabalaga ggwe era gwe wawongebwa alina okuzzaawo ebyo. Kyokka olina okukola n'owooza omusango gw'omuzimu gukutuddeko ogutaatuukiriza nsonga, omuzimu ogwo ne gudda ku bbali n'ofuna omuzimu guli ogwatumanga ono gw'oloteramu muganda wo, omuzimu ogukubanja olwaleero. Bwe mutuuse mu kibira musanzeemu omugga n'ogwo gwatula ekituntundu eky'amayanja amazzi agakulukuta, era we gubadde gusibidde musanzeewo empompogoma. Empompogoma ezo zituddemu ekituntundu eky'Abannaalongo ne Bassaalongo. Ekinnya we guwetera ekkoona kikoze empompogoma, amazzi ago we gawetera. Era bwe mutuuseewo ne mwogera ku ky'ensonzi n'ogamba nti singa tebaaziŋŋaana twanditutteko. Okuzikugaana kye kituntundu jjajjaawo mwe yasamirira Lubaale n'amusamira bubi, Lubaale n'anyiga n'aga nti omulembe guno tugukolimidde, tewajja kubeera wazzaawo nsonga zaffe, abaana n'abazzukulu n'abaliddawo, wabula omulembe gwe tulisiima nga tubasonyiye gwe gulizaawo ensonga zaffe. Kye kituntundu eky'ensonzi. Ekitundu ky'ensonzi kitambuliramu obw'omulongo mayanja oba abalongo b'amazzi oba abalongo ba Mukasa, era ensonzi zitegeeza obwa Ssaalongo. Gwe okutuukiriza ensonga ezo olina okulwana ennyo okutuukiriza by'olabye mu bubaka buno oba mu lugero luno. Ye akutuddeko ng'omuzimu bwe yavuluga ensonga ezo n'azisamira mu nsamira etategeerekeka, oba yasaliramu misaayi, oba yayongeramu bibye, oba yabyesamba bwesambi, oba yabyokya ku mulembe gwe ne bagaana ba Lubaale nti omwana anaddawo, oba mwoyo yennyini jjajjaawo akutudde ku mutwe gw'oyise muganda wo, baggyibwako ekituntundu eky'okutereza Lubaale. Akati obadde olambuzibwa ensonga nga bwe zaali osobole okuziteeka mu nkola, kubanga akutuddeko za mulema. Era ensonzi baazimugaana, ensonzi ze zaali ez'ensonga. Oyo omulongo atudde mu bw'amayanja oba mu bwa Mukasa oba obw'amazzi, era ng'omulongo oyo yali alina okuwa oyo akutuddeko obuyinza. Kyekitundutundu kyagambiddemu oba kyogambiddemu nti singa tebaaziŋŋaana twanditutteko. Ekikubanjibwa kiki? Ekikubanjibwa kwe kuzzaawo obuyinza obutudde mu bwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo, era nga tolina kwonoona bwonoonyi, olina okutuukiriza ensonga ezo. Bye bidomola by'amazzi bye musenye ku mugga ogwo, era mubadde musena amazzi ago, omugga mwe mubadde muyimiridde amazzi gabadde gabakomeno waggulu. Kitegeeza ki? Nti mugenda kukola ensonga naye nga zibali mu bulago, mugenda kukola ensonga nga muvuya buvuya, mugenda kukola ensonga nga si nnyangu. Amazzi okubeera eno waggulu, obeera tosobola kudduka, obeera tosobola kweyamba, okujjako okukwata empola mpola amazzi n'ogavaamu. Naye amazzi bwe gaba nga kkoma mu lubuto eno tosobola kuddukiramu misinde, era bw'oteegendereza amazzi ago gasobola okukutta. Bw'ogayimiriramu obubi, bw'ogalagajjaliramu obubi, bw'ogazannyiramu gasobola okukutta. Mazzi bwe gaba nga kkoma mu lubuto, bw'otambuliramu obulungi oba osobola okugavvuunuka oba n'ogayitamu, kyokka tosobola gabbamiramu. Bw'ogabbamiramu gasobola okukusena n'ogwa ne gakutta. Kyabulabe ki ekiri mu nsonga ezikubanja olwaleero? Ti ensonga zino bw'onoozizannyiramu ojja kwekanga nga zikuttidde bwereere. Bw'onoozizannyiramu ojja zifunamu ebiwundu. Zeetaaga kukwata mpola n'obwegendereza, okwebuuza, okwenoonya n'okwezuula nzaani, n'ozikwata mpola, kubanga oyo yennyini akutuddeko omuzimu yazizannyiramu, yazivuluga, yakola ebitali byebyo, n'aggyibwako obuyinza. Kyekituntundu kino nti baŋŋaana okukwata ku nsonzi, naye singa tebaŋŋaana nandibadde ngenda nazo. Ekituntundu eky'ebidomola ebibiri okubijja ku luzzi nga mumaze okusena amazzi gwe ne muganda wo oyo, ekidomola ekimu kitudde mu bwa Nnaalongo, ekidomola ekirala kitudde mu bwa Ssaalongo. Bwe buyinza obujjudde obukubanjibwa olwaleero, naye ng'emabegawo omuzimu ogukubanja tegwakola. Lubaale, mwegendereze nnyo ensonga zino, era toddangaawo n'ogamba nti atammanja teyakola Lubaale. Nabo ensonga si zaabwe, nabo zaababanjibwanga nga bakyali balamu. Bwe baaziwakanyanga
oba ne bazivuluganga bwe yamalanga okuserera n'avaako omubiri ate agenda okutuuka eyo ogenda okwekanga ng'ekituufu kye yali alina okukola mu bulamu teyakimanya, kubanga waliwo enjawulo wakati w'omulamu n'omufu. Omuntu omulamu yatondebwa ng'alina by'atalina kulengera era ng'aliko akatambaala ku maaso alabira wano kumpi. Omuntu omulamu akola bimulagiddwa so ye tasobola kubyeragulira. Kyokka ate omuntu bw'amala okufa addamu n'avaako akatambaala ku maaso n'atandika okulabira mu bw'omwoyo era nga buli kimu akiraba ky'ataalabanga nga mulamu. Era bw'amala okubiraba n'abyetegereza naddala eri nga musibe ayina kudda n'aba nga akufalansira okutuukiriza ensonga z'ataatuukiriza, okwewala okufa obubi n'okuyisibwa obubi nga ye, kubanga ye aba yeeyongeddeko okulaba. Omubiri guno gulinga kyeyubulo. Omuntu bw'afa abanga yeeyubudde n'adda mu bulamu obulala, era obulamu obwo obulala omuntu bw'afa aba alaba nnyo okusinga omuntu oba bw'abadde mu bw'obuntu mu bw'omubiri ku nsi kuno. N'olwekyo ssebo ow'enkima okusinziira mu bubaka bwo buno, bw'ova ku byange ng'ogenda ku wangatto. Ne bw'oliremera mu kibuga emyaka 2 oba oli Bulaaya oba oli ku mirimu gyawa, ne bw'onookituulamu emyaka 2 ne bw'onoowalaze empaka ne weefuula nampulira zzibi, obulambe bwo oba obuyinza mw'otudde oba ebyo ebikutumwa oba ebyo ebikuliko bikwagala mu kyalo. Ofubanga nnyo okulabika, kolerera nnyo, ofube nnyo okulabika nga ogulayo ekitundu mu kyalo, kubanga mu bulamu bwo mulimu eby'okutereeza. Mu bulamu bwo mulimu ennyumba ya lubaale ng'eryo ssabo. Bwe libanga liri kuswaza ng'ebeemirirwano bakulaba bubi, osaabanga bajjajjaabo n'ozimbawo ennyumba ya fuuti 10 ku 10 munda n'ogizimbamu essabo. Jjajjaawo alikkiriza naye nga tomaze galeka otyo. Nsonga ezo kubanga ziri kussa, ziri kubonyaabonya, ziri kuleetera ebibi okusaanawo era olisabiriza, olirwala endwadde zitakoma, oba oluusi obutawangaaza baana, oba amaka kusattulukuka, oba okubeera omusajjasajja mu nsi. N'olwekyo okwewala ebyo byonna ssebo bye tukubbiddeko obikwate bukusu, owangayo akaseera n'ofuba okulaba ng'olinaana ebitundu by'ebyalo ne weewesalira. Bakugambye ye bizinensi esinga okufuna, ye bizinensi ejja okukolera, era bagitenze ne bagamba nti bizinensi eno efuna. Ekitegeeza nti by'okolerera okufuna, by'onoonya okufuna, jjajjaawo oba lubaalewo y'abirina, era lubaalewo omugagga. Bw'olituukiriza ebintu bye, jjajjaawo ajja kuweesa ebiri. Kale n'ebirooto bino bwe mubivaako nga mweraguza, naye ffe tubagamba bwe tuti, bw'obanga oloota endota bweti ne bw'olyeraguza emirundi kakadde, era ojja kwekanga ng'okomyewo ng'ogoberedde kye tukugambye. Weewaawo kansubire nti otegedde bulungi. Yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.